This is the final channel. Be in the know. What will be? Obu yingi deo mugwanga lino Uganda. Obu bi bugenze buchusa emitendera. Bwaso kango obu bi bwakuba byondo yondo ebyo kusima nyumba bichi. Nibadaka okuboda we ubi obade utambula. Nozo utambibade mugulaba. Ngo utambibutambula ababoda bakumanya. Nibaku ngananga anazo nane ziku goba ne ziku yiki ilane baku nyakula. Kate obu bi babu ongede mu teknolojia over science. Waduwa bana ababi bora ba mukatambi yao. Sebo befude abakozi ba National Water. Hii ni bagenda ni babo mchayi noyo. Nga wola ba. Bagenze ni baba baze. Tuagala kebe lako mazibi chino. Baba guli la bulichimu. Nemu obo jisibi erembwa euli ruangi wogola. Bulichimu. Na ye. Echo chitegeza achi. Chitegeza. Nga ye tuli kuyaka. Noku sasura amazi. Okujako nga amazi goga fude. Wa National Water wajana gamba obo wa umeme nzizo kewela kumasanyaraze go mugamba agange tegali nabuzivu tokewela genda ndo uzakati wanai watu na watu manga baluwa za kampuni wana zoba nazikola na inga bana Uganda bayiya oba mweyiya yu bayiya wakati wano befude bakozi ba National Water kina genda baba National Water ino vayo no kutangaza ekifana nchayo nekirongosa enkola ya mweretya badde ndabo obulango ku company ku TV company oba National Drug Authority egamba watu nalaba ku motoka yafi oyo taba mukozi wafe ndoza kati ne National Water ya motoka National Water ebate najja obe motoka ya umeme obato najira bako onoka kasanti ya umeme abo te baba ba umeme bakati te tumanyi chakola uli kimu Chifuse chilala nyo. Polisi rulinga, polisi wejo laba patro. Na hika teatu laba drone. Hei drone, hei ringa taksi. Hei polisi sebo niyo kutwala. Nambe zitaliza yupi. Nene bakutwala. Ndoza akakodi yako. Abantu bakalabi. Nafoni batalika mu okuyia. Ewe ebintu ebimu ebivako obuzibu. Senga ebintu ebili mateka bitandika. Obutagobele lwa kurunji. Nkakasa. Ntibano nabo. Bafumbye pulani twambale byovulo ne batungisa motoka kyandibadde kizibu motoka kibamu kizibu nnyo okugisiiga kala za National Water naye nga National Drug Authority wekola ndi osoka kulaba motoka ya National Drug Authority omukozi n'avaamu nga alina n'ettaga n'ekifoche n'olyoko kiriza nti oyo mukozi wayo ndowooza ne kampuni zonna bwe zityo zino tandika okukola ddala zine ziri national. Because zo inza kumanya buli omu. Oli wajana agamba muna maulile musabe ndaga muntu yomugambo wae ndaga kukampa nejoko le danso kente gere. Baso olo kuyia na ye lao. Baba movie extra step na wabofu nye. Ero muntu omubuza gundi aliatia. Oba kankubileko gundi. Ibi aledi obi ango nyo kumanya. Ye, National Water. Bana baba yeye zana kantu. Mwino okuruano kutere seri nya. Nekidayo ku polisi. Polisi yatandika ebintu bino byokubeera nga namba si za polisi naye nga zikwata abantu ne bagamba ekyo kitongole kya byakwerinda kye kikututte. Kati abagezigezi oba abajagujagu nabo balabeka baayisawo ne bagamba okumenya geti kutusumbua. Wakire twefuula abakozi ba kampuni zino. Kati abantu batandise ndo za polisi naye genda kuddayo ku nkola yaayo. Utuwate tulabya ID. Toli mu uniformu, toli tewali motoka ya polisi, chitegeza ondozo, ba toli mu polisi. Simanyi, kalozo kange, osoro kumpa, kwa idea, na yoye nachilabye, eyo jena soso kudukila ningamba, abana bano bala ikawa studying a drone, ni wazitegira, wane bala wafilimu, ni wagamba, okay, katugenda kola wetu. So, tuino kutekinga extra caution, kubintu ngebi, amazigoe gata wa mafu, tokiriza National Water kuyingida uo. Abaze kola kyo galambula ko oba tomukiriza amasanyalaze oba tolina buzibu ku go ataba umeme balwawo nyonno okujja kizibu yawo tukiro okufuna ekizibu aba umeme ne bajja mu kikomera kyo kiba kizibu kinene nnyo ndowooza tugezeeko okubeera nga kampuni zino wadde za gwanga zigenda buli wamu naye we need to take extra caution ku muntu eyefudde akolera ekitongole Atina katambi, tosobola kutegeera faces zaabwe. Simanyiwe banakola, na yendoza
security cameras zinengeri software yoyo asobola okubanga akole ebintu ebimu ebityo nekiri yalinga face ne kube ekifaananyi ndoza basobola okakozesa polisi esobola okusikayo ko ebifaananyi ebyo ndowooza naye ngobo obubbi bukyagenda maaso era waliwo obubbi obulala ono mwana muwala ate yabye dduuka lya ngoye naye ye teyasazeewo kujjanga bino bye babadde baba mu supermarket ne bambala ebintu ne basuula eyo ng'abakazi balina ebipale bye bambala ne bipakira kumpi pick up namba omukazi azze mutono n'agenda nga munene ono yabba ngoye engoye azambala azeeteekako ndowooza kati buli muntu lina omukuba ekifaananyi wagidde mu lugoye ki omukazi ayambadde engoye ng'asobola okugenda n'akola boutiques n'ezebibaawo n'atandika capital 200 endibota ng'agisazi omukazi yayambadde endibota namba n'abeera ng'engoye azeesuulako ku mubiri okwo so gamba sifunyeemu bana asasula lumu ano gamba sifunyeemu lwenjagala kale kasitoma onodda ogenda okebera sitooku nga mu butuufu baakumaliriza naye yakwatibwa oyo omukazi naye naye njagadde mubalage nti obubbi kati wano webweyongedde lulina balaga abaali baba mu supermarket nga basuulayo balina ogupale gwe bambala ne basuulayo eyo kintu kimira bumizi kimira emikebe gya nido kimira tv zi dvd abakazi batetenkanya sebensi batetenkanyiza ddala ensi omukazi waagenda mukubba abeera mukugu era omusango oyo omuwanga ekitiibwa omukazi omubbi aba mukugu nnyo abasajja bo babanyiddwa mu bintu ebyo pressure zibabeerako bo bamanyiddwa taba na mukugu nnyo just mu mutima naye omukazi ateekamukko science ne tekinologiya okufuba okulaba nga asobola okugusa ensonga peekirowoozo kyo ku ngeri ki gye tuyinza okuziyizaamu obubbi buno obutandise okubaawo peekirowoozo kyawo mu comment section tulabe sijja sukkawo wano ku story eno just mpa comment yo siri mulamu bulungi ndi mulwadde lwadde ekyobulaba amaanyi matono ennaku zino naye nga nfuba nnyo okulaba nga final channel ebeerawo lwadde bunnuma mpolampola naye nkola nabwo izo final channel binde no I'm out. Nyenye zamwe yoboti sheki Wotambola nzendaba afi kweki Mochifuwa chondaba mumiriki sheki Saluveti You make me salaiveti Ono pambisa kapumenti Nimuchintu zonzi sevintu Come home, test my spaghetti. Saluveti. Owo manga sukali. Oyakanga gweba kumakenali. In the fact, yon fumbanga fotali. Saluveti. Kabion foda sekali. Ningiza ndemo kamoli Nteka mchivuga cho wagova choni Ngude mundaji Omotimo nkotambushi Oyenda kunkala kata boyi negalo Vale kewa za nyeko Come home, test my spaghetti. Come home, test my spaghetti.
salovete. Wole la releke zen kasuka. Zidje sa mona masati. Kumaiki kafolo nanti yenzaliko. Kamoze yingawa handi sheki. Nyenye za mweyo buti sheki. Botambola zendawa afikweki. Botifuwa chondawa momereke sheki. Salovete. You make me sala yveti. Ono pambisa gavumenti. Mimuchintu zonsi sevintu. Yozakena. Baby salovete. Mama yozakena. The way you shake your asseti. Yozakena. I cannot tolerate. Come home taste my spaghetti. Yozakena. Salute. Mama yozakena. The way you shake your asseti. Yozakena. I cannot tolerate. Come home, taste my spaghetti. Yo zakena, baby salovete. Mama yo zakena, the way you shake your asseti. Yo zakena, I cannot tolerate. Come home, taste my spaghetti. Yo zakena, salute. Mama yo zakena, the way you shake your asseti. Yo zakena, I cannot tolerate. Come home, taste my spaghetti.